Mbalamsiza ako mwele nyoge na maso nukupa nga mtu gobelida Anzewa Sue Emmanuel, nisubira mbulunji, nina Calvin Kayanja Gabri Jolio tia Mbulunji Obulamu bugamba cha Akatabu wakalaba Why? Mbani kubutabu kubitambula mbuguanga sebo Wafuka nga tamale mbili Kanuka peji mnana Ya, aneda sebo Atano, gari wako Ati mbuba hamwe nsonga Uwandika kuchi Nozu uwandika ko before Gatizini nabana uu, izijazi tamu Akatabu kako daga na kuchia kusipu Abinji bienji ampandika ko Okay. Ochimai na puri dikiti nga Muhoozi. Ntichi. Ntajia kujia kubukule mbeze kwe guwanga. Eh, nama mneta. Nonya katabuka kalubika yaja. Peja avili musatu mkugamba. Ntibajia kuleta mutabani wawe. Mamu tembe yon Abasajja bagenda kumuleta anyole ku ballot paper. Ataba kala katemba. Agenda kunywele. Mwabao zanga funenda ga muntu kati funenda ga muntu muze muoza kufuge nayo. Zeko. Ataba vubuka wandi bakubirizo kunonye mutakwa Calvin Kayanja. Asomeka abe kona akantu mutu. Bajira musange mutu. Zati nkubulira. Gwayagalo muganga kolanga ne government yeri kona yagalo kujijusa. Bade de la bide bivo, tuna bivo msawa mkugu, Dr. Bivo Organic Access Building, Bagalodi, aja kuja njama mumbera yu, nagena yu, mumbera na jolimu mge job pressure bechi, nwanya certified doctor, ogene wa msawa, zoka kwekeveje, uliko guli dagala, checho, Calvin, awe njini wenyaka tukatileo, mkwano kwa gena kweze miaka na munana, kumiaka na munana, etisoka chavyo na, Muhoozi entembeta jeba mutembeta mnenso tajeba mususem ni mtu kane ku point eyagala okola birthday fuke national celebration wanajuzi bara Kyatugaamba tibagenda kujifura public holiday Muhoozi chicha holiday gwange echi kituko kumufura national ekituko nokubanga tu celebrating a birthday ku national celebration one chinacho nache bakola bagala kuleta Muhoozi kuba president liyale bagala kutunda Muhoozi eri bantu okimete nako zonta chatuva kumemwa anti two one Na enda babo naba chidi Muhoozi, mainja gala nyo kwa advisinga. Yes. However much inti Muhoozi simulina kubo zibu, na imu na Uganda angaba antu wababa. Aina nende mbavuganya? Inti yes, boya wanga haba na Uganda wababa kore wa birthdays, edane bajaguza, angaba antu wababa. Gabo tukore ya kawaka, yes. Tuso volo kore ya Muhoozi, na imu na Uganda ilachimugwana. Yes. Nange Calvin Kayanja chikolachi, chingwana. Na enze nja gala kwa advisinga abantu wababa. Ntiwe wao Muhoozi mumuleta kuwa president. Kai tetumwina ko buzibwa sokolo okwesimba wakalune kakola ki ne kaditamininga naye mu mutunze bubi Muhoozi batia Muhoozi waliwo ebintu ebiruma abavubuka nga muvubuka munnaffe okimanyi bulungi waswa fenna tubeera ku social media kuno naye beya data tesomuka eri waggulu ositegeera bulungi Bwe muba muleta Muhoozi yandibadde atunuulira nnyo abavubuka biki bye bettanira nnyo era n'abisimbamu omukono. Ne tumanya nti ekyo Muhoozi yakimaliriza. Ng'ebyokulabirako. VPN nga tekyanyigibwa mu simu ku accessinga Facebook kuba gwe mulembe guno. Yes. Abantu batundira bintu byabwe ku social media, abantu basundira bintu byabwe ku Facebook na biki. Muhoozi ekyo yandikiyimiridde muti ku lw'abavubuka bannange kanjogere ne muzeeyi. Ne tukuba engalo. Olaba obuganzi gye buva? Nkuwulira. Tulina ebintu ebirumya abavubuka wano. Ng'ama factory okubusabanga babasasula buswazi. Yes. Muvubuka akola mu factory nga tayinza kwegulira mpale, tayinza kwegulira saati, tayinza kusasula lwa. Atakoka wage limit yako. Weta gokole emyeze esatu. Emyeze ebiri mu factory okusasula nyumba mwezi gumu gosula mu kufuna. Ositegera? Yes. Kati bavubuka bali mu mbeera bwetyo. Naye nga gwe tovanga yo wadde ugamba nti banna ekino tukikole bwetyo, batu kikole bwetu ti. Twandira bi ku Muhoozi nga akunganya bavubuka mu districts ezenjawulo okwogera ko naba manya bizibu byabwe. Ebyemizanyo. Ositegera? Olwaleero abavubuka bangi abagenda okubeera ku birthday ya Muhoozi. Naye nga we wawo Muhoozi takubuza ngana konti dala kitufu kiche kikuturugu nyango muvubuka. Akanya kutukubera kuri kutulalika ku shomedia. Kitufu nze kadi najiganye. Babade bagirese? Eh. Ukakasa. Eh. Najiganye kuleka nga Muhoozi akoze bibi twagala ngaba vubuka. Lwachi ngenda ku celebrating amazali waga mweza. Over margin simu ina ko buzu. Ne lwachi mbera ku mazali bwagwe. Nga fe bitu nyiganga abavubuka tayina che yali ayingiddemu. Ushigera? Yes. Muhoozi bwabayagala wa president iranga bwetu mwagala abiri yandi sose namanya biki ebiruma abavubuka bannange kwa guno mulembe gwa abavubuka abakaddo kyayinza okuba abakalamuja however much you have achieved for Uganda
Igamba jigarwanye wana wa bade Sudan bade Congo oba olili dawa okoze nnyo kituufu. Mwebye bibagasanga bo. Naye ebyo fete tubitegeera. Fete tutegeera kiri kimu. Ngenze wenfunya omulimu bampadde akasente akasasula lenti. Mpereddeko abaana n'omukyala afunyekeza enviiri. Naye olwaleero amakampani g'abainvestor bajja muno. Omwana agenda n'akolayo nga yeetaaga okukola emyezi esatu okusasula ennyumba gy'asulamu. Nga taguze nampale talina achievement yonna gy'akoze. Obuvubuka bwe buli mu kumusala busazi. Nkufuna. So Muhoozi tumwagala mu social problems. Mostly is our youth. Otsegede. Ngawakalu vini kati nkulabo limu kulembezi wakati. Otsegede. Yes sir. Che chitufu che tumwagala mu sibino bya birthday. Nze nsobola contributing ano kola chi njagala nnyo. Bino singo bidaba nnyo nga mbili mu. Nesi we tumwagala awo. Yes. Mutabani waffe muganda waffe tata waffe obani Muhoozi tumwagala je. Naye asoke atunulire nnyo common problems. Lwaki Bobi Wine abalebya? Rwasonga tunulira fo mtu wa wansi. Yes. Basi ya Bobi Wine walaba ya kumba. Ya vayo na ganti bane bei yachi neri waguru nyo. Ku birthday. Muhoozi tubadde tumusubira nnyo kuvayo mu social problems. Nadale za bavubuka. Olwaleero waswa abavubuka. Biba singo kwenyigira mu kupota nadala bali unskilled. Yes. Bei ya cement yegula sene mekawa na Mukampala. Tutu wala abane weru yandi badaga ajana chingira mu. Ati checho chengu gamba. Muhoozi alemeri du kutunulira bizibu bya bavubuka. Newe bana mutunda batya newe bana akola batya. Ngata tunulide problems ntizezi neza bavubuka. Ne bwana jati gwanga lino ligenda kumulema. Ekitegeza muso Muhoozi alemeri du kuyawula ku kitaawe. Ati checho chengu gamba yalo oza ja kugendera kumanyi ga kitaawe. Ye kitaawe kino yakikola dda. Museveni oyo mulaba. Muntu abera ku ground wano mutabani ekimulemye wano Muhoozi yanditegedde nnyo inti waliwo problem mu Uganda. Yes. Nadala abavubuka kubanga bayina ku advocating era mostly be yandibadde awamba kati nekitegeera naye bibakosa ki omuvubuka gyapotere lwaleero nze nkuba buloko manyi ntunda 99 ne pavers na bichi. Yes. Naye manya abavubuka benkoze solo nako lero bakoze nedda. Bwachi, ebei ya sementi ya liwaguru nyo. Ya kulemele. Omuvubukoyo. Nze gwembadde nkoze sa. Bwaba Muhoozi takuogere deku companies nyo zitusera sementi na haba mutunda. Omuvubukoyo ruwale nita inachari ya uwe. Bakula mele ya lewa. Kwa tomuwade mulimu. Tomuwade mulimu. Nafa abagu muwade tosobo deku tuwa advocating. Tibana sementi ya linye nyo. Habana bafa abapota mubidombe. Abapota wa. Tibagenda kufuna mirimu. Atenga baino mufuna anyezi. Kufuna bulunji. Otegele mbele yo. Soka ati mwami Muhoozi. Bwaba takoze bino nakuda ku ground. Okay. Basi dende bwe munaziteeka mu bwengule gwanga dinyivu. Nze nkubulira kino. Nze nkubulira kino. Ero genda kula bavubuka nga bambadde Muhoozi project. Batadeko ne bifana bya Muhoozi. Bavwe ba kugandi Bobi Wine fe yatugabuli awali sente tukole ki? Tugendeo. Tulie. Ninga abantu tebaba gala ku ground tebaba gala ku sima. Tebagenda genda ku birthday because of love. Ati taba present nze, lwaki ngenda ku birthday lwa love. Nga mbamanja rent. Nga Kaluvini kayanje yali ampadde omulimu ogw'omukubira bloka yaguvaako lwa bei yesemi. Kampani ya mulembo lwa bei yesemi. Lwa bei yesemi. Yes. Okitegeera? Kufuna. So Muhoozi ategeere ebizibu by'abavubuka, ebyemizannyo abiwagidde. Kyogera Muhoozi talina capacities eteekawo bisaawe bibyenga mu muntu. Abulina. Olaba tulina wana abantu abeesimbawo ne bakola amalwaliro. Ndi eryo lya gundi nga tulimanyi bulungi era obunjanja binga buli chief. Naye nga anoonya kalulu. Yes. Muhoozi kyogera tayinza kuzimba kisaawe ku buli district wano. Ni waba azimbe rijo. Hey! Nagamba abe mu West kisaawe kijo. Muhoozi atu investing mu ng'abavubuka. Bano bonna abamu promoting la mu chief popularity bagenda kumusula. Walera iko birthday ya Muhoozi lwacho jira bakati. Beba yili bya wano ngatovanga wadde kuogera sayo na batu gamendi kagama ja ku birthday ya Muhoozi. Yes lwachi talese bana ba wano nachi makaga Muhoozi atacha ine bizibu bingi banja abalemeddu okwa chivinga ewa kitawe. Yes bano bonna Muhoozi singa abali mu ngabali wakati ati muzeyi mwamukolera chi ndi muzeyi twa musupporting aneta tulabanga eri yabavubuka bengendo kutwalako ba generation 7 ne moroka zawe za sanira wo mukaruru. Ochegera ngenda kukutwalayo ulira miranga jabu bakolera mu 7 bakolera mu 7 bakolera tata wa Muhoozi
Na ye ni bata sumula kwa achivi nga generation 7 jerie inaba fuku kange mitualo kumi wano usigira nenga tibafu na angamua daka nungenda kutu wala yo katiba fuku kaba baka haba maziga muzei bata ina capacity kutuka ko Muhoozi singa tuka uo na mgamba mwakulachi mwakula tuinza kuli kozi na uweta agamu moja mkabu nchitegira bulo nchinyo usigira banaba fuku kame ibangendo kubeira ama sasa nyo kukuba singate ba chivinze murembe kwa tata o nawe wenyini bagenda bagenda kuruzinga morale kwa hindi kwa batu wali ya Muhoozi tuletulu mbili ya bili mwebili onoza bili ya bili mwebili Muhoozi agenda baru ndao agenda kwa kulevo chini hati chengkubuli la chechi Muhoozi yeba jamu wanika bulichimucho na chivedemu nenga kumiti majaba tetumuagana hati chechu chengkubuli la Muhoozi inoku kilida kugrawu anayali ya loganti sisi wajali ya leo gendeko na hawa haline mbele azi ya kutendi ya tali arrogant zimu angu hati katika angubuli lechi Muhoozi kanuka lulu yes ono politics muzeyo laba anonye furu figa niyo mwela si Muhoozi Muhoozi ayogera nawe na nimu olideko nga asinga kuogera ku social media hati wano bana bantu babane ba PR ye muandisi si Muhoozi twali na Cedric babu babu bana babagaga wano sibo ogezi na ya karuru you need to go down haba ino kwa yambole vitiwe vya state house na majego na novela mundu wachi wabrijo kubanga Muhoozi tu kwa gala kubauti pepe generation yo na ikarufini mtu waga yee wachi mtu siwa kaba sadi tumu wagala tumu wagala zenga Muhoozi mwagala kubauti pepe abereko mtu waga zaachi hati ya uwa mwanembe kwa nyeze nchesi bako mzei M7 Tedi wa mwalimu kwa femuranga si Muhoozi. Ah, yani kubabe follow kwa tulaba. Na yani no kukiriza advice za ba common people ababera ku ground. Nika muze chibuzo. Mwagala owa president mfuke bwa monake. Hati katira bayo mu America tochi ulilanda yo. Hati ne George Bush senior ne junior bafuga mu nyumba yo. Hati ne bafuga mwaka gwe gumu. Obu gwa atamu. Hati kubuli ne bafuga mwaka gwe gumu ze agenda kutamu mwe. Gwe wakana tukoi boge bugeke randu. Kati boza koza choko ya ulaku kwa chitawe. Achali ne chifana ne chinsi kati. Musafe ne si ya mwagala nyo. Ne tukane mchawa. Kati chovola basolo tamulo kuve bombo ngolugudo na jude maji owestegera kama ruweze no buzo mukulemeze ali popular lwacha chikoleto anti kati nabayo ati Muhoozi akoza atia okujja chifananchi omusajjo oyo naye atera tajja kujja omaje kubanga maje security teri yo mukulembeza atakumwa naye inkumwa jo kumwa mwesinzira anti mugulira gochi bandi bisinaga bako ebisera bilinga president wabayitawo finanze na bisuranga kokali na guru nenga nino vayo anti kati labayo nenyi miliana biko mpumiza kula naye kati omwevu mango musanze mukubo anti president problem we want gwanga lino mu security insecurity buli rola bango mukulembeze nga ina kongo inene nnyo labasoka kuziba buli wamu manya ante gwanga temuli ali safe bibagireta bo tinkubulira mazima singa buli omwa ali safe mukulembeze yandi badde na convoy bwetu ate chuku bichera galu watu wano wenyine tuliranga baba bidwa baba kuru baba lumba ne baba kubama sasa 7 yani ali seeking balumba jeno katumba wa